chibalo okusinza kutaka lyeni na chiche netago kola in terms of production chiche nyino kola echo bachigwa na manya cha ino kola nagamba ne kino chengendo kola nchifuna mu chenkana chi guzigula abantu muzino pasatu omunamanya nti I have 1 acre of land eka yetaka soba jiri mirako taba sobola kufuna nga nimitaba sisobola kulima eka yataka emu nenjiri mako kasoli nenfuna kanage na mukibalo namanya nti nze nja kulima nyanya atenze nja kulima butunguru kwa butunguru nabulima ensa weri wakati wa mitwala 5 nakakadde bwenali mu butunguru mu eka mugenda mu muvamu ensawo meka era ensawo zino bwenzi tunda mba nateka mu kyenkana ki so kyogenda okukola olina okitamininga okusinziira ku kyolina in terms of taka obunene bwakyo bubanga olina poloti ya 5 ku 10 tosimba kasooli tojja kufuna you can't kati ebibabi abantu abalina eka 10 eka 5 and above wadene kasooli tumwetaaga so emisomo gino olwaliro ng'oguli wano ku victory mukuru nnyo eri abalimba fera bwe ntuuse wano nenda abantu ku lunaku olusooka nga bali mu bungi bwe bati kinkakasiza nti bannayuganda batandise okumanya kikye baagala ekineyalikiza mu kiri kimu nti bwotunda emisomo gino abavubuka balimu batono abavubuka okutandika dada ku myaka 3 okukka wansi ababa wale wa masomo of course bamba amala do kusoma sigaba bali kusomero botunda mu congregation ezisoma batono nya abalimu atenga bacha aina amanyi so nkubiriza abavubuka mujje musome mu bitegera temwe musoma temwe bitegera nnyo tulina Malik Fahadi Kayondo oyali nnyo ku bukolero obwa waka kale abantu banu era kye kintu ekikulu ennyo kyeffe naffe kye twasimbako ti omuntu asobola okukolera awaka asobola okulundira awaka asobola okulimira awaka asobola okulima ng'ebintu bigenda waggulu asobola okulunda embuzi n'enkoko ng'abirundira awaali era be basomesa twabalondamu abasobolera ddala kukola ekintu ekifaananako bwe kityo.